Buzibu bwe tusinga kati okuba nabo y'abantu abakozesa zino biometric machines. Kirabika sisitimu yaabwe tekola bulungi. Kuba awamu tufunye reports nga abamu zibalemye n'okukozesa zidirayingisiza process era nga bwe mulaba layini eno mpanvu nnyo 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 kukola kukola kasoobo wonna mu polling stations reports zetugenda tufuna nene yange wa okulonda kwa kasoobo layini mpanvu abantu bangi beekyaye mu mbeera eno olw'okubanga okulonda kutambula kasoobo either electoral commission machines zizino teyasomesa ba polling officials kuba bwe bazikozesa bulungi oba bakikoze deliberate tutuuke sawa kumi ng'abantu bakyali bangi nnyo mu layini ng'abantu bangi babaleetera okwekyawa baleme kulonda situmanyi naye nga system etambula kasoobo nnyo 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 tulibeera bituli wakati zizino ziwezesa mukaaga naye n'obabuuza nti bantu bameka abaakalonda wali batono era we tutuulayo kati essaawa nnya just 4 hours okulonda kugwe zizino mukaaga tubulayo essaawa nnya naye layini zonna abantu bakyali bayiti n'abakyali mayumba gaabwe abatannajja bangi so tulibeera likirirwa abantu bangi abatagenda kulonda baagisazeeko era abantu bangi tetukyalina mpuliziganya ne bannaffe tetulina mpuliziganya ne bakoordinata baffe bulungi tetulina mpuliziganya na bamobilizers baffe ne ba agents ne baani ne ba leaders ab'enjawulo kati baffe na baatusazeeko era kirabika kya affectinze ne system yaabwe wano kuba voter machines zikola kasoobo nnyo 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 kyetulowooza nti oba kigenderere kyetulowooza nti oba bakipulaninze nti voter machines bazikoleko embeera ezireeta okukola empola abantu beekyawe abantu bave mu layini abalala baleme na kujja kulonda kirabika kigenderere